maama gwe batamanyi maama Janet Kataha yemwogerako kubanga maama wange era yali memba wa paramenti wange oyo munnabyabufuzi nsobola okumwogerako n'olwaleero yekyapasoni wa NRM entungamo kitegeeza ali mu byabufuzi nsobola okumwogerako yayingiza abapoliisi kati bemanyi ba DPC ku disitulikiti 146 size tulina alinako disitulikiti 9 nga ba DPC abalimu ye yabayingiza ate nga bonna bava mu area sambuweya ekyo kyekugamba ne kakati nobwonoonyereza kubarondesa mu ggwanga Uganda ku abali mu district bonna ba registrars abawera 146 n'abalala kubanga kuliko ba assistants Janet Kataha Museveni as a woman alinako abantu nga 10 n'omusolo abakulira ebyokulonda mu ggwanga lyonna kati nti nze nedda nze nkunjogera amazima alinako kumpi 10 kiramba ye kenyini nga rukomendinga gundi mumuwe wano gundi mumuwe wali gundi mumuwe wali mu majje waliwo amajje kati amajje genjogerako nno amajje si kye kintu kyosobola okuvaeyo n'okola kyo so n'okubuuza kulayigi n'omubuuza n'omugamba nga gwe omwogezi w'amajje lwaki waliwo abantu abasasulwa Janet ngabo ng'abajaasi ate abalala nebasasulwa abalala nze nkubuulira nti tesirinaako bwino sikyogera ndi musajja muyivu ndi musajja mukuru ndi mu Uganda ze sidukanga ko sinawe naagenda sinayade na visa okiraba sinana sente zintwala awantu wona so kati nze ndi mu Uganda osobola okumpasobola okunkola kye baagala naye byetwebuuza twagala babituwulire batugambe nti aa binono kyayogedde kiri bwe kiti buli naku 15 waliwo sente ze bayita sente za maama ezisasulwa abantu abakuuma Janet n'abantu be n'abakaga bwa pulezidenti buli naku 15 ate nga sente ezo ziva kuba mu ofiisi ya Janet ng'omuntu tubuuza sente muzijja wa lwaki mugira mwamajje ne mubeeramu n'agamu ate n'amalala abaana n'ebyana mwozi naye takwatagana lwaboogo okuva emabega kirabika ono yazimba amaka n'asibye ekkubo ne bagamba muhoozi nti lwaboogo yasibye ekkubo yajja bigeeti byona n'abijjayo n'abisibulo n'abikasukaeri byona n'abimenyamya nabikubakwekujira kuba waliwo nemufaamu era weyasiba ekkubo newabeerawo omuvubuka eyamwambalira babogo n'amusiba muhoozi n'amugamba mulumbe naye tokuguma kakati ye muhoozi araba ono omwana nti ajja yeteekako gunda mampaati kati weyingira mu famire n'agala famire agicontrolling yawabula maama yamugamba kino yamukolera kiri kampani zikola uno yaziyitamu yakola sente ya kati muhoozi yagenza okukiraba ate muhoozi kyamwogeza n'ebyo mu luganda baluyita serwajja okwota ate akimanyi bulungi muhoozi olutegedde olugero serwajja okwota anti bw'ojja n'otuuka ndowooza w'otuuse nga gwe ate toliwaamu ate ne weefuula ate asinga ne bali b'osanze baganda bagamba serwajja okwota yasinga nnyini mu entalama entalama ogimanyi kakati kyekyo kakati muhoozi mu intelligence ye yakitegedde nti agenda kwesimbawo naye bwe yeesimbawo okusinziira ku makanda maama g'alina bw'agateeka mabega w'ono olutalo luba luze kubanga kisoboka abajaasi maama baleese bokka ne poliisi baalina singa abakontrolinga engeri gy'ateekamu sente naki basobola okulemesa muhoozi okubeera pulezidenti noono n'atabeera neno n'atakola ki n'atabeera kati olutalo luli awo jjukira no nkunyumiza no byotomanyi nti muhoozi agenda kulekulira mu gw'11 gye no muhoozi kene lugamu bana abatulaba sitanule ye bwatyo tudde tujagenda mu maaso bwetutyo munnange muhoozi agenda kulekulira mu November omwaka guno amagye oba bamukkiriza oba tebamukkiriza ali serious naye nange namuwagedde kwekyo kubanga General Muhoozi singa taakikwate ku luno eiza okukikwata by force oba okubaako waayita talibeerabagenda kwekuba kubanga nkugambye ono kyenanfunye lwaboogo
ari ground kubanga ye yesiga mama kubanga mama ari ne kitundu kumaje ari ne kitundu mu police nda mirimu mama yetakula hati ye mama takakuze na ye agare chindo kucirekera oli gwagara kucirekera tayagara uno kakati kiresemu enjawu kale za amanyi mu maje mu police mu bambega kubanga mama yayingiza nyo mu bambega mama na yingiza mu bakozi ba government nkugambye electoral commission kumpi ebitundu chinana ku 10 abakozi wa electoral commission mama era sarebo ya chimanya oboke cyagalo tuddu sayo tujye tulondere mu parliament atize kuburira ejo katwe kiri wanga boto chikore mama yamaze dokora ground emara wona atebo nabava mu district kumpi ngasa tuzoka bano kwanga bava kiruhura kazo eh ntungamo Ntunga mwono batonoto no by the way. Tajizze nyo. Nika tichitu gamba. Hey. Baba mama goyo gila konga aleta bulu wabogo. Hey. Lati tetu concentrating akulu wabogo. Aa. Tetu sobra. Kulu wabogo ne muhozi beba kaya. Ye panka. Wabogo. Abantu wana Uganda beta agomu unta tempaka. General Mozo yogo laba. Ageza ako kweto wazari. Na mwono.